Okwekalakaasa okuviiriddeko essomero lino okuggalwawo kugambibwa okubeera nga kwatandise ku lwokutaano okutuuka ku Sande. Abayizi baali balumiza headmaster waabwe ogaana okukola ku bibaluma omuli emmere gye bagaba nti mbi nga kw'otadde n'okugoba bannaabwe. Abaana baasitulayikinze bonna ne bakuba amadirisa ne bakuba ki ne bakuba mupoliisi bamuzibye eriiso mupoliisi badagana na kufa. Abaana bakaana kimu emmere temala. Omusirikale wa polisi Patrick Olom ye yalumiziddwa oluvannyuma lw'okumukuba ettaffaali ku mutwe era akatono bamugyemu eriiso. Waliwo omuyizi eyakwatiddwa era kati akumibwa ku polisi y'ekinoni. Abayizi mu kwekalakaasa bayasizza amadirisa nga kw'otadde n'endabirwamu y'emmotoka. Akulira essomero lino Jude Mugerwa ofisi bagamba nti bavudde ku bayizi ade baagala okusanyuka okutuuka ku makya nga bali mu disco esiibula abayizi ba siniya ey'okuna nga kino kimenya amateeka g'essomero. Siniya ey'okuna muli kumama obutaaka olw'ensonga nga baagala dansi okutuuka ku ssaawa ya ez'ekiro. Mu mateeka g'ebyenjigiriza n'aga poliisi ekitakkirizibwa. Yakulya poliisi mu kitundu kino Maxwell Ogwalo mweraliikirivu olw'abayizi okwekalakaasa ennyo ensangi zino. Then Bernard School was closed because the reason why they were giving their demonstration, the school can handle it. It's not for police. And headmaster, school management should learn to listen to students. And they should not call police when things goes beyond. And mostly, you know, the demonstration which takes place at night, if you don't handle properly, it may end up in bloodshed. Mukasera kanisumero lino ligaddwawo ng'okunoonyereza bwe kukenda maaso.